Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka weppo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda weppo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Abagalwa, olunaku olwaleero nsaba tusome ku abayigiriza 12 abakola emmeeme ya buli musamize oba abakola emmeeme ya buli kitonde kyonna. Jjukira omutonzi w'abeera nga tannaba kubeera nga afuuka omusamize aba alifuuka mu bulamu obuddako, kubanga obusamize kitegeeza okuzuula ekyo ekyakukola. Okitegera? So nga we nabagamba emabega nti buli kintu kyonna baakijja mu nda yaffe okusobola okubeera nga bakola ebyo bye baakola mu bitabo okuteeka wabweru. Jjukira nabagamba nti omulongo kitambo oba omulongo kizikiza ye atambuza ensi mu nsi eya wabweru. So baakwata abayigirize 12 abalina okubeera nga bafuga emmeeme eyo, ggwe ng'omusamize n'aliba omusamize n'agenda okufuuka omusamize, ebintu ebirina okubeera nga bifuga ensi yo be bayigiriza bwemuyita disciples mu lunyanyembe. So ebirungo bino bye ŋŋenda okubeera nga njogerako wammanga bye birungo ebikola obusamize n'emmeeme ye oba omusamize n'emmeeme ye, oba okitegera. So munnaffe ow'ekitabo be yakwata n'afuulamu abayigiriza 12 abaabulamu Christ, kubanga ani nannyini lubaale? Nannyini lubaale ye Kabaka Bulamu. Okitegera? Kubanga yakulembera lubaale, y'ensonga lwaki yakukikola bw'atyo. Era wali weegenderezaako by the way n'otegeera nti nno amadiini gonna gaakolebwa mu balongo babiri, Kabaka Ndawula ne Kabaka Bulamu. Obadde okimanyi kyo? Gwe kinoonyerezeeko. Ab'e Saudi bagoberera Ndawula, Abakristaayo ne bagoberera Bulamu, kyokka nga bonna zino protons ne neutrons zonna ziri munda wa kaboola akakola atom. Eri abo abazze nga muwuliriza emisomo gyange, so ne babakontanya, ne bakontanya abalongo abakolera awamu, ne babakontanya ahe ne mutandika okubeera nga mulwanagana. Okitegera? So ebirungo biibino 12 oba abayigiriza 12 abakola ensi yo oba emmeeme yo ng'omusamize. Omuyigiriza asooka, omuyigiriza asooka kwe kuwuliriza, kye kirungo eky'okuwuliriza. Ekirungo kino eky'okuwuliriza kye ki? Okuwuliriza n'okumanya ssenga w'omutima gwo. Okitegera? Munda yo mutuddemu amagezi agasinga ag'ebitabo, agasinga ag'ekibiina. Tasiki yo tewajja kubeera nga onoonya okutegeera n'okumanya mu bibiina. No, it's just a step esooka okulireeko bukulirizi. Oba okitegeera? Sikugaana nti totwala mwana ku ssomero, mutwale akulireyo bukulirize, naye ate ekikyamu ekiriyo nti aba designinga sisitimu eyo ey'okusoma ate bakizikiza, ekitegeeza nti nno bagenda muteekamu ekizikiza agende okutandika okufuluma nga takyasobola kubeera nga yekkiririzaamu nga ye n'okumanya nti Katonda atudde munda ye era amagezi gonna gazzaanoonya ag'obulamu bwonna obw'emabega gatudde mu mwoyo we omutukuvu, gatudde mu butaffaali bwe, kubanga omwoyo omutukuvu gwe tuyita soul mu lunyanyimbe amanyi buli kitonde kyonna, amanyi buli kintu kyonna, kubanga y'ensibuko y'obutonzi bwonna. Kye bayita Katonda amanyi buli kintu kyonna, mwoyo wo oyo gw'olaba mu ndabirwamu. Naye otandise otya okubeera ng'omuwuliriza? Olina okutandika okubeera ng'omuwuliriza ng'omufunira akadde. Ye mufunira akadde, sirikako, sirikako. Practices nyingi nnyo zenze mbagamba okusobola okubeera nga muzuula engeri gye musobola okubeera nga muwuliriza oyo ayogerera mu mutima. Talekerangako kuyogera eri nsi yo, naye ensi yo ejjuddemu amaloboozi, by'ebirowoozo. Ebirowoozo babijja batya mu mutwe? Kwe kutandika okubeera nga ofokasinga mu nsi ey'akaakati. Buli w'ofokasinga oba buli w'oteeka essira mu nsi oba mu kadde ak'akaakati, kikuyamba okusobola okubeera ng'owuliriza Katonda, ng'owuliriza mwoyo wo. Practice eyasooka nabagamba, ddira olulimi buli lunaku ofune eddakiika 10 n'okusokka obeere nga olukoona ku linnyo limu, ofokasinga era owulirize engeri olulimi olwo we lukuba ku linnyo. Wuliriza engeri we lukuba, we lukuba, we lukuba, otwale eddakiika obeere nga katugambe oba nga anuuna ekirimi, naye nga tonuuna kirimi, naye nga okoona. Naye kye tuyagala kubeera nga ojja amaloboozi eri ggologoosaayo gwe mutwe gwo. Oba osobola okusalawo n'ogamba nti kankube ku kisambi, n'otandika okubeera nga buli kintu kyonna focus yo ogitadde engeri omukono gwo we gukoona ku kisambi okumala eddakiika nga 10 kudda waggulu. Oba osobola okusalawo n'otandika okubeera nga otambula, naye nga buli step gy'oteekinga oba gy'otambula owuliriza engeri w'olinnya ku ttaka. N'otambula, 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 n'otambula akagendo, naye nga oggaddewo emmeeme eyo na buli kintu kyonna, naye n'ofokasinga mu ngeri gy'olinnyako ku ttaka. Okitegeera? Kye y'oyo omuyigiriza asooka kwe kuwuliriza. Era w'oyiga okuwuliriza otandika n'okubeera nga ozuula ensobi ezibeera zitudde mu birooto byo, kubanga baganda bange kya nnaku nti nno ebirooto bigabibwa n'ekizikiza. Abantu tebakimanyi nti obwakabaka bw'ekizikiza nabwo bugaba ebirooto. Naye bw'obeera nga ogoberera bugoberezi n'otawuliriza mutima gwo, kyangu okukola ensobi. Era omutonzi oba omuntu asobodde okubeera nga azuula okuwuliriza ategeera nti ye ndi ye Katonda, era gw'omwenda ogukola lubaale guli omwenda okuva ku kitaffe Tonda, maama Namugereka, Ssaalongo Ndawula, Ssaalongo Bulamu, Ssaalongo Lubanga, Ssaalongo Kitinda, Ssaalongo Musoke, Ssaalongo Kiwanuka ne Ssaalongo Mukasa. Ebyo byonna biba bitudde mu ndaayo, era otegeera nti ye ggwe, era ekisumuluzo ky'eggulu kiba kitudde mu ndaayo. Kubanga lubaale yenna atudde munda yo, ogattaganya bugattaganyi mayengo ago agabatudde buli kinnoomu ne mufuna ssenkulu ow'oluggya lwammwe, ow'olunyiriri. Bwe bityo we biri. Omuntu oyo abeera atandise okubeera ng'awuliriza, atandika okufuga ensi ye, tafuga balala. Mu kufuga ensi ye abeera endabirwamu ey'abo abali wabweru ne babeera nga bamulabirako. Naye omulongo ono ow'ekizikiza ayagala nnyo obeere ng'oli mu control eya wabweru, olage nti nno ofuga, ofuga, era we babeerawo, w'obeerawo, si tebalina kukola ki bonna ne batintima. Eyo mbeera ya mulongo kitambo. Omusamize asobodde okubeera ng'afuga ekirungo kino eky'okuwuliriza, afuga ensi ye, kubanga aluŋŋamizibwa ssenga w'omutima gwe, era awuliriza n'ategeera nti ekkubo litudde munda ye. Buli w'ategeera nti ekkubo litudde munda ye, abeera atambulira ku lwazi olw'ensi ye, kubanga ensi ye abeera takyakkiriza bya wabweru kugifuga. Ekitegeeza nti nno ebyo ebitudde mu mwoyo we atudde mu mutima bye bigenda okubeera endabirwamu y'ensi ye. Ensi eyo ebeera ya gguluggulu kubanga ebeera teyuuga. Ekyo kye babagamba nti olusozi Sayuuni, balowooza nti olusozi Sayuuni ndowooza kyaziyazi kiri eyo. Bambi mwoyo wo okutonda ensi yo ng'omusamize olina ogitonda ng'okozesa amayengo g'omwoyo wo. Okitegera? Era omuntu abeera amasitalinze ekirungo kino eky'omuyigirizaawo ow'emmeeme eyo abeera alina ekisumuluzo eky'obwakabaka obw'eggulu, kubanga eggulu tekiriiyo ggulu nti nno gye liri. Eggulu tulikola bukozi kubanga omwoyo waali olwedde mu ggulu. Akazannyo kali oleesa otya ebirungo ebyo mu nnyama? Bw'otabireeta mu nnyama, omuzimu gwo gusigala gumanyi ebyo byokka by'oba omanyi. Ensonga lwaki oba olina okuddamu n'ofuna olugoye olulala n'okomawo osobole okubeera nga oddamu ozuule ebyo ebitudde mu mutima gwo. So amagezi tegali wabweru wo, ky'onoonya tekiri wabweru wo, amazima tegali wabweru wo, amazima gatudde munda yo. Naye oyina okufuna obudde n'osobola okubeera nga okulaakulanya omuyigiriza wo ono. Oyina okutandika okubeera nga okulaakulanya embeera ey'okuwuliriza omutima gwo, ssenga w'omutima gwo omubuuze era omugambe nga buli kintu kyonna kye weetaaga, era otegeere nti ye mukama w'obulamu bwo, kubanga y'akola ebirungolongo byonna ebikola kye tuyita lubaale ow'awamu, ow'omu, ow'obumu. Kati baabagamba nti Katonda omu, baakijja mu Katonda atambulira mu bumu, gwe mwenda guli. Atomu kitegeeza ekintu ky'otasobola kwawula. Abalangira omukaaga b'otasobola kwawula abakola obutonzi bwonna mu ntandikwa. Okitegeera? So ky'ekisumuuzo ekisooka oba ky'ekirungo ekisooka, ye muyigiriza asooka eri buli musamize yenna n'oyo alifuuka oba agenda okufuuka omusamize. Ekisumuuzo ekyokubiri oba omuyigiriza owokubiri ow'emmeeme eyo ggwe ng'omusamize bwe bumalirivu. Omusamize olina okubeera n'obumalirivu nga okola ensonga z'obwakatonda bwo. Omusamize omutuufu nga ayize okufuga omuyigiriza we ow'obumalirivu tayagala bya mangu, naye ajja okusobola okubeera nga atereeza ebyo ebibeera byasoba mu bulamu bwe n'okukwasizaako emyoyo gyonna egikola ekika kyonna. Kubanga lubaale gw'otereeza atandikira kusooka kumala kutereeza mizimu gye emingi gy'ozza obbulukikiramu, si mu Buganda bwokka naye ne mu mawanga gonna amalala. Nabagamba nti buli kontinenti yonna towakana wazaalibwayo era olinayo abazzukulu, olinayo abazzukulu. Mwawulidde baluwa ey'eggulo bakama baffe nga batugamba nti olwaleero abaddugavu abasinga obungi be baali bannannyini baddu, kati olwaleero baddugavu. Era omuntu oyo omusanga nga agamba mwatutunda, mwatunda bajjajja baffe, kyokka nga tamanyi nti nno yeesongako nti nabatunda, nabatunda. Kati wajja osobole okubeera nga oexperiencing ekyo kye wakola munno, ky'osiga ky'okungula. So emizimu gyo emingi gy'ozza otambula nagyo, ekizikiza ky'ozza accumulating ekikola omulongo kizikiza kinene nnyo. Tolowooza nti nno oyina kuki, osobola kugamba kiriya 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 ne kiggwa, n'okola lubaale omwezi gumu ebiri emyaka esatu ena n'olowooza nti nno kiwedde. Nedda, bumalirivu na kutegeera nti tewaliiwo kijja mu bwangu. Nabagambye ne mbagamba ensonga lwaki Katonda w'abeera ng'akyali mu nsi ey'okusatu ayeetaaga okutrainingibwa disciple eno oba omuyigiriza ono asobole okubeera nga abeera nga w'atuuka ku mitendera egya waggulu. Takozesa buyinza bubi, takozesa bwa Katonda bwe bubi. Ensonga lwaki tuyita mu kugezesebwa okw'enjawulo. Bakama bo n'okola ensonga, n'okola ensonga, n'ozikolera mu bulumi, osobole okubeera nga w'otuuka waggulu tosobola kubisaanyaawo kubanga omanyi obulumi bwe wabikoleramu. Bumalirivu. Lubaale takolebwa ayagala bya mangu. Ebyo abasamize bye muyina nti simanyi we nkola ekibbo ne nkola kino wiiki nga bbiri ssatu nja kubeera nvuze ebbiima, ebyo bya kisiru, ebyo bya kizikiza, tebiriyo. Okay, kale kisoboka okubaayo, naye oli ayinza okubeera nga yajja lifetime eno nga yajja ng'already yajja nga already avudde mu dimension oba ya waggulu nga talina mizimu mingi gyakimula ekinze kizikiza, akazikiza ke ak'omulongo ow'ekizikiza nga kitono, ng'ajja kukolako ekibbo ky'obusinziiro abalongo n'ebintu bitono bitono, ebintu bigguke kubanga talina mabanja mangi. Oba oyinza okubeera nga tayava mu dimension ya waggulu naye ng'azze buli wabajja wazze, buli wazze azaalibwa, buli kiseera azze ng'akola. Kati wattaanyako akantu katono n'atitimuka, naawe n'ogamba o oh, nange kankole nga bwe nti. Nedda, lubaale maliba. Sooka weebuuze emizimu gyange enkumi gye nnyina, nsobi ki ze nnyina, ge mabanja go go nga ggwe ge mugattaganya ne mugafuula amabanja g'ekika. Okitegeera? Omuntu bw'atyo omumalivu abeera tatiiririra bajjajjaabe, eyo nayo test. Bangi abasamize amutya mutya n'okugamba mu bantu nti muli basamize. Nze mulongo Waswa ndi musamize international, ankyawa nkyawe, saagala kumanya, saagala, kubanga najja bw'omu era ndigenda bw'omu. Ndi Katonda eyeetengeredde, era naawe bw'otyo bw'oli. So ekyo tekinkwasa nsonyi kubeera nga njogera mu lujjudde nti ndi musamize, era nze ndi musamize international. Bangi mutiiririra ne neighbor n'atamanya nti oli musamize kubanga okola bya kizikiza. Bangi mwekweka mu madiini nga mukukuta ne mugenda masabo, naye mu masabo mu kifo ky'okubeera nga mutereeza mukola bintu bya kwekkusa. Manya ky'osiga ky'okungula, ogenda kukomawo, ogenda kukomawo muganda wange okungule ky'osize, okungule ky'osize. Okitegera? Era omuntu ayina obumalirivu mu butalabika oba mu bajjajjaabe abeena ayina okukkiriza nti luba olwo waliwo ensonga lwaki ndi mu mbeera eno, naye bajjajjange balinsumulula, bajja kunsumulula kanneeyongere. Kubanga oyinza okubeera nga oyina waliko pulezidenti katugambe nga wasaanyaawo, wasanjaga ekyalo kyonna, mu kukisanjaga nga waliwo ebintu by'olina okubeera ng'oyitamu. Jjajjaawo asobola n'okukusitula n'akutwala mu kabira n'obeerayo emyezi ebiri nga waliwo oba Sudaani oba Japaani nga weggwe yeggwe ali kabaka Kyonko King. Nga yeggwe kabaka Kyongo King eyali mu China oba mu ki, njogedde bwogezi nze simumanyi oba gy'ali, naye waabeera nga yaliyo nga yeggwe wasanjaga. Olwaleero jjajjaawo n'akutwala mu kabira n'akugamba n'akutuuza eyo n'obeerayo n'olya ebibala nga osasulira emisaayi gye wayiwa ng'oli mu China. Mutandike okubeera nga mubeera mu ango bwe zityo, muleme kubeera nga mugendera ku muyeye. Obuzibu ffe abasamize twagadde nnyo ebyamangu, ekikula amangu kifa mangu abagalwa. So mubeere n'okukkiriza eri bajjajjammwe, mumanye nti nno waliwo ensonga lwaki embeera ebeerezze mu bulamu bwo, nga waliwo ekigezo ky'olina okubeera ng'oyita. So mu ngeri eno salawo mu bulumi nga newankubadde ebigezo era tewaliwo kigezo kyangu. Mu bulumi gezaako okulaba nga you soldier on, gezaako okulaba ng'olemerako, gezaako okulaba nga osalawo ebyo by'oba okola nga tobikola ku lwa ggwe naye ng'obikola ku lwa jjajjaawo, kubanga jjajjaawo akwagaliza birungi. Tewaliwo lubaale akwagaliza kubonaabona, nedda. Naye waliwo amabanja ge tusasulira, waliwo amasomo ge tulina okubeera nga tuyiga tusobole okubeera nga tutereeza ebyo ebyali byasoba. Okitegeera omwagalwa? So oyo ye muyigiriza owokubiri, bumalirivu. Omuyigiriza owokusatu, obwenkanya. Omuyigiriza ono owokusatu ayina ng'omusamize oyina okutendeka entegeera yo, kubanga lubaale magezi, okubeera omwenkanya mu bulamu bwo bwonna. Okitegeera? Beera mwenkanya. Buli w'otendeka omuyigiriza ono mu nsi yo, tosalawo bintu okusinziira mu ndabika, nedda. Naye otambulira ku bwenkanya. Ono yakukwasa kino ne bwe kiti, yakukwasa ekyapa kye nga amanyi nti oli mukwano gwe, afudde, okyusizza ekyapa, otandise okubeera nga obba ebintu by'abantu. Ogenda kukomawo muganda wange, otegeere nti kino kyali kigezo, kyali kigezo. Oyinza n'okubeera nga si gwe mulundi ogusooka oyo eyakuwa ekiraamo kye okubeera ng'akikuwa, n'obulamu obwaggwa ng'obanga obulamu bwa mirundi esatu ng'azze akuwa ebiraamo bye, n'okomawo era ne muzaalibwa era n'ogwa tesiti y'emu. Okitegeera? Buli w'otendeka omuyigiriza ono ow'obwenkanya, buli kintu kyonna okitambuliza mu kwagala. Akkoze obubi tomusasula bubi, osalawo n'omuviira n'omuweereza amayengo agawonya n'obikwasa bajjajjaabo. Jjukira mu butonzi kiri bwe kiti nti akola ekibi era kimuddira. Yes, ebeera nga just back account gy'aba ataddeko. Muloge, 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 musiraanye bannammwe, naye nammwe bagenda basiraanya. Ekyo njagala mukimanye. Hey, kola ebyo byonna byonna ng'omusamize, ng'omanya nti naawe bigenda kuddira. Y'ensonga lwaki ky'otayagala tokisabiranga mulala, kubanga ekyo ky'osabidde omulala kigenda kukomawo naawe okinozeeko. Okitegera? Ye muyigiriza owokusatu. Kitegera? Era omuyigiriza ono owokusatu abeera n'ebirungo munda ye, nti awabeera akavuyo oba abaamukozeeko akavuyo, ye avaawo n'atambula mu kifo ky'okumuddiza okulwana olutalo. Kitegera? Nakkiriza era ne yeesiga Katonda obutonzi bulwana olutalo lwe. Okitegera? Era ye akozesa mayengo ga kwagala gasobole okubeera nga gawonya Katonda bambi eyabula, asobole okubeera nga akomawo mu bumu. Nga newankubadde si kyangu eri ffe, eri abaana b'abantu okusobola okubeera nga tukikola, naye Katonda adevelopinze ku level eyo yakola ki? Nze nga nze waliwo ebintu ebyali binnyiiza naddala mu politics. Yes, byali binnyiiza, naye we nategeera ne ntegeera amazima, si tebakyannyiiza, mbaweereza kitangaala buli lunaku. Bw'obeera nga waliwo omufuzi akuleetera obusungu, mu kifo ky'okubeera ng'omunyiigira, gwe muweereza ekitangaala ekitukuvu, muweereza omuliro gw'akakoba ow'amazzi buli lunaku. Buli w'okola meditation yo, buli w'okola ekyombo, muweereza ekitangaala, muweereza omuliro gw'akakoba ow'amazzi ogwa Jjajja Mukasa, gumunaaze, kumunaaza gusobole okubeera nga adda mu mutima. Wadda mu mutima, olengera wagenda okubeera nga atereeza ebyo byabadde takola ki, byabadde akolamu ensobi. Mu kukola ensobi n'asobola okubeera nga ate atereera mpola mpola ku lwa bulungi bwa buli kinnoomu. Oyo abadde akuloga n'omuweereza ekitangaala ekyakakoba ow'amazzi, n'asobola okubeera nga ekizikiza kimukola ki, abadde akuliko akakwate n'omulaba nga oyo yannema, namuvaako, namuvaako. Lwaki? Nti ogenza omuwonya. Okitegeera omwagalwa? Lwera olutalo ab'ekitangaala bwe tulwana. Takuloga nakukola ki n'ogamba nti nange mwagaliza bibi. Nedda, muweereze ekitangaala asobole okubeera ng'awona, kubanga bingi ebitukwekeddwa. Muganda wange, yandibanga akuloga nga naawe wamuloga mu lifetime eyaggwa, naye woddamu naawe n'okola nga we wakola luli, then olutalo buli kiseera lugenda kubeera nga buli kiseera muzaalibwa, muzaalibwa we mufa, muzaalibwa we mufa, muzaalibwa we mufa, mukyusa bukyusa ka skin ne mulowooza nti muli banjawulo. Okitegera? Yoyo omuyigiriza owaki owokusatu. Omuyigiriza owokuna w'obulamuzi. Obulamuzi, obulamuzi obuno bufaanagana era bwa luganda n'omuyigiriza owokusatu. Mu kulamula olina okubeera n'obwenkanya, ate n'olamula nga totunuulidde ndaba y'abantu. Okitegeera? Nga tewaliiwo muntu yenna akusenzesenze, ate munnange ono muko wange, naye mukyala wo n'ajja n'akwogereza emabega n'agamba, oyo munnange muganda wange, tomusayira musango, n'ojja naawe n'osalawo okusinziira kubanga mukyala wo akoze eki? Sala mbwenkanya. Naye eno ttuulu ey'obusamize, ffe abasamize ye tulina okubeera nga tukulaakulanya. Okitegeera? Buvunaanyizibwa bwo okubeera ng'osalawo mu bwenkanya. Ky'ova olaba nti nno baaluganda n'oli, ky'ova olaba nti mu bitabo biri bye baabagamba, baakugamba nti ono muganda w'ono. Temulina abayigiriza be baabatega nga baabagamba nti ono wa luganda n'ono wa luganda, nti baali bayigiriza ba luganda. Muddeeyo mukebere Bayibuli zammwe ezo, musange omuyigiriza aba Yesu abaali abooluganda baali bayogera ku ttuulu eno ey'omuyigiriza owookusatu, obwenkanya n'obulamuzi. Okitegeera? So omusamize ekirungo kyo ekirungo kyo eky'omuyigiriza wo owookuna ky'okulamuza amazima nga teweekubidde era nga tewaliiwo yenna akuwadde enguzi kubeera nga onyooleza ensalawo yo mu bulamu. Nakyo test. Okitegeera? Nayo test eri buli musamize yenna. So bulamuzi obw'obwenkanya y'oyo omuyigiriza wo oba omuyigiriza waffe owokuna. Omuyigiriza owokutaano kwezuula. Weezuula otya? Omuyigiriza owokutaano ategeera nti taata ali mundaayo. Taata mumutegeera. Ensi ey'obutalabika gye tuyita projector ye Nnaalongo. Kati buli kintu kyonna ky'olaba Ssaalongo ye taata. Oba okitegeera? So oyo gw'olaba oba bintu by'olaba byonna bitudde mundaayo, kubanga obitondera mu birowoozo ne bisobola okubeera nga bizaalibwa mu nsi ey'obuliwo bwe bibeera nga bitindiriddwa mu magezi, kubanga lubaale magezi. So buli w'otegeera nti taata atudde mundaayo era ne maama Namugereka ali mundaayo, kyekikola ekirungo oba omuyigirizaawo owokutaano. Lubaale ali munda yammwe. Era buli kintu kyonna ekigenda mu maaso, manya nti nno buli kintu kyonna ekigenda mu maaso oba ekigenda mu maaso mu kiggwa kitudde ne mundaayo. Naye twakola bukozi ndagaano ng'emyoyo tukolere wamu tusobole okubeera nga tuzzaawo obumu okuviira ddala mu mpya, nga tuzzaawo obuwangiro, nga tutereeza ekitangaala n'ekitambo kyaffe kisobole okubeera nga tufuna obwetengeredde. Okitegeera? So omusamize owa ddala ne wookera ku makya n'ogamba nti nzikiririza mu mafumu ga bajjajjaffe, nzikiririza mu byoto, naye nga tozudde nti taata atudde mu ndaayo, okola byabo okola, naye obeera togenda kufuna bulamu butaggwaawo. Oba ojja kubufuna ng'omaze kuva mu nnyama, obeera togenda kuba, ate ng'obulamu obutaggwaawo babukuweera ng'oli mu nnyama. Okitegeera? Ensi bagiprogramminga nga banoonyeza Katonda wabweru. Taata bamunoonyeza wabweru, bamba balowoozesa nti ali waggulu ku bire. Nedda, Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka batudde munda yaffe. Ge mayengo ag'okwagala agakola omwoyo waffe omutukuvu, ago agakola endabirwamu ey'ekifaananyi kyo. Y'ensonga lwaki bagamba leka tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe. Kati omuntu gw'olaba mu ndabirwamu owa ddala akola feesi yo y'oli gw'olaba mu ndabirwamu. Okitegeera mukwano? Akukola image ye ey'omubiri, aprojectinga light yo okubeera ng'olina feesi, okubeera n'envi nga nze wenziyina, ali mu ndabirwamu. Kati w'oweetunuulira bw'oti aprojectinga owa ddala igge kwennyini y'oli ali mu ndabirwamu. Ensonga lwaki y'alina okukuyamba okubeera nga akuwa ebirungo okuva eri ye ne biyambala ennyama yo n'oleeta eggulu ku nsi, kubanga ye ali mu ggulu. Oba okitegeera? So y'oyo omuyigiriza owokutaano. Omuyigiriza ow'omukaaga kwe kuteebereza. Kuteebereza kye ki? Ensi kirowoozo ekiva mu kuteebereza kye tuyita imagination. Buli ky'oteebereza mu bulamu bwo kiba kitegeeza nti kibeera kitondeddwa mu nsi yo. Kubanga taata ne maama abakutuddemu be batonda ensi nga bajja mu kuteebereza kwo. Weebeera nnyumba, weebeera nga mmotoka, ogiteebereza era n'ogifuna, naye it's up to you okubeera nga ovibratinga n'otuuka ku timeline ennyumba eyo gy'ogikoze eki gy'ogitondeddemu. Kiyinza okukutwalira emyaka 5 naye ng'ebeerayo, kiyinza okukutwalira emyaka 20 naye ng'ebeerayo, kubanga wagiteebereza. Mu kugiteebereza ne weesiga mwoyo akutuddemu nti oli tuliba olwo eri manifestinga oba erizaalibwa mu buliwo. Naye ekyo tekikugaana kubeera ng'otandika n'ekitonotono then paka nga w'otuuka ku kirooto kiri. Okitegeera? Omuntu alina okuteebereza munda ye nti ndibeera mukulembeze, era luliba olwo ogenda okwesanga ng'afuuse mukulembeze. Nabagamba ku muganda wange yeeyitanga pulezidenti wa ghetto, pulezidenti wa ghetto ng'alowooza byakusaaga byakusaaga, tamanyi nti ali kutonda gali amayengo ag'obukulembeze bwe yajja okubeera ng'akola ki. We yatuuka okubeera ng'atuula mu ntebe ey'eggwanga lyonna, already amayengo ag'obwa pulezidenti yali agambadde, kubanga buli kiseera yali ageeyita ndi pulezidenti wa ghetto, ndi pulezidenti wa ghetto, ndi pulezidenti wa ghetto. Ekyo kye kikufuula okubeera ng'ofuna ekyo ky'oyagala. Naye tebibeera bya mangu nga we tulowooza. Aa, mayengo agazaalibwa era agakuŋŋaanyizibwa. So bw'oba oyagala ebirungi, tandika okweteebererezaako ebirungi. Tandika okubeera nga omeditatinga oba ng'ofuna okusirikako, oteebereze ensi gy'oyagala obeeremu. Okitegeera? Eri abo abatateebereza then be bafuuka abagoberezi b'abakulembeze abo ababeera balina ebirooto ebibeera tebitandise kati, bibeera byatandika dda. Gwe noonyereza, noonyereza ne wabeera pulezidenti w'eggwanga lino, ekirooto yakiyina kuva dda, abamumanyi. Era bw'obeera ng'oteebereza ng'onoonyereza, abakulembeze abangi babeera tebannaba kufuuka bakulembeze, babeera n'ebirooto ebyo emabega, era nga ogenda omulaba nga akola ki, nga newankubadde ono ye yagendera mu nkola ya kitambo. Nnoonyeza ntya mmundu nsobole okubeera nga nkola ki, n'atamanya nti yali asajjula ekizikiza ate ng'ayongerako ekizikiza ekirala, naye yalina ekirooto. Kubanga naye Katonda. Katonda atudde mu biti bibiri. Katonda atudde mu kitangaala, Katonda atudde mu kizikiza. Y'ensonga lwaki abagamba yenze abawa ate yenze abaggyako. Yenze yenze abawa obulamu ate yenze abatta. Ye si yeffe twetta. Katonda omusi agenda n'atta omulala, Katonda abeera tasse Katonda omulala. Bwe kityo bwe kiri. So muyige abirungo oba omuyigiriza owa omusamize mu mmeeme ye ow'omukaaga kwe kuteebereza imagination zo. Omuyigiriza ow'omusanvu y'omuyigiriza atabeera na kubuusabuusa. Okitegeera? Omuyigiriza atabeera na kubuusabuusa. Buli we wejjamu okubeera nga tobuusabuusa, kiki ekyo ky'owuliriza ddoboozi lya Mukama wo akutuddemu, then tosobola kukola nsobi. Y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga owulira omuntu ng'agamba kale nabadde sigenda genda Kampala, natuuse ku mmotoka bwe nti ne mpulira mu mutima munda ng'omutima guŋŋamba ah tolinnya mmotoka eyo, naye n'owaliriza n'ogamba ah ate nnyinayo ka bbiici, ah, bagenda kundyako enkoko oba bagenda kundyako ekyennyanja, n'owaliriza n'oyingira. Mubeera mwakavuga mu mayiro 10 ne mugwa kabenje. Abeera agenda okulya ekyennyanja ate n'afuuka ekyennyanja mu ddwaliro nga bamunyizenyiza omugulu, n'afuuka ennyaanya ennyige. Lwaki tewawuliriza ddoboozi lya Mukamaawo mwoyo akutuddemu? Obuusabuusa amaanyi ga lubaale waakutuddemu. Yoyo gwe baagamba mu kitabo. Mu kitabo omuyigiriza temwamuwulira gwe baagamba nti simanyi azuukidde, nnyina okugenda ne njagala kumulabako, nsooka kumala kumulabako. Kubanga lwaki yalina okubuusabuusa? Okitegeera? Yalina okubuusabuusa. N'obuusabuusa jjajjaawo. Jjajjaawo akuwadde obubaka, genda ku lusozi kola bwekiti ne bwekiti ne bwekiti, ate onoonyeza omulongo wa omugambye munnange jjajja yantumye biki biki biki. Olanduse ovudde ku bya mukamaawo ate otandise okubeera ng'ogattaganyanamu ebirala bakusobola okubeera nga bakuyiyamu obuuma. Lwaki obuusabuusa jjajjaawo? Lubaale yeekola yekka, lwaki obeera otambulira ku muntu omulala? Kino kirungo kyo ng'omutonzi okusobola okubeera nga otegeera obwakatonda bwo, ng'otegeera engeri gy'olina okubeera nga okulaakulanya omuyigirizaawo mu bulamu bwo, nga tobuusabuusa ddoboozi eritudde naddala mu mutima, kubanga lubaale entebe ye enkulu mutima. Jjajjaawo by'abeera akugambye by'obeera ogoberera. Ate era si kirungi nakugambye n'ekizikiza nakyo kigaba obubaka. Saba obubaka buno omugambe obubaka buno buddemu emirundi 3 w'obeera nga yeggwe. Abukuddemu mu mirundi 3 osobole okubeera ng'okakasa ddala jjajja yaŋŋambye, kubanga n'ekizikiza nakyo kigaba obubaka. Bw'obeera ng'osobola, at least funa omuntu gw'omanyi alinnye omubuuze ye kennyini, jjajja wampadde obubaka buno naye ddala ye gwe wabumpadde nti ye. Ekitegeera? Omuyigiriza ow'omunaana kwe kukkiriza oba bye birabo ebya Katonda. Okitegeera? Ebirabo ebya Katonda kye ki? Okuyaayaana kwonna kw'oba oyina ng'omuntu. Okitegeera? Okkiriza Katonda akutuddemu nti asobola okukuwa nga Toweemulugunyizza mu ngeri yonna, naye ye y'amanyi akaseera akatuufu. Nziramu, omuyigiriza akkiriza n'amanya nti ebirabo eby'obwakatonda bijja eri obulamu bwe, era okuyaayaana kwe kwonna kusobola okubeera nga kujja eri ensi ye, n'akkiriza Katonda amutuddemu nti alimuwa ebirabo ebyo ne bibeera endabirwamu ey'ensi ye mu kaseera akatukuvu. Si ye gw'alina okulagira lubaale nti nkola lubaale wo ssebo, naye njagala mmukolere emyaka 3 mbeere nga nfudde bijojolo. Nedda bambi, si ye gw'alagira mukama wo, si ye gw'alagira mwoyo omutukuvu, kubanga olugendo lwo wandiba nga tolumanyi, nga waliwo ebintu bingi nnyo ebyetaagisa okubeera nga bikola ki, nga bitereezebwa. Okitegera? So omusamize yenna asobodde okubeera ng'ataaminga oba ng'asobodde okubeera nga afuga omuyigiriza we ono, abeera tabuusabuusa mwoyo we, abeera tabuusabuusa ddoboozi limutuddemu. Era abeera takeera ku makya n'amugamba nti obuuma oba obumpa aha buyina kuyita mweno oba buyina kuyita wano. Nedda, ye lubaale amanyi wa w'anaayisa obuuma bwe. Gwe mwesige era kkiriza okole ki, ofune ekirabo okuva eri Katonda, kubanga okuyaayaana kwo obeera okumanyi nti nno akutuddemu akusobola, talina kkomo, ye Katonda ayinza byonna. Omuyigiriza ow'omwenda ye ssenga w'omutima, ssenga w'omutima kwe kubeera nga oyongera okukulaakulanya eddoboozi lyo munda yo. Jjukira muyigiriza eyasoose, waliwo embeera ey'okuwuliriza n'okubeera nga ky'owuliriza kya kizikiza, kubanga n'ekizikiza naye kisobola okwogera. Naye w'obeera ne ssenga w'omutima osobola okusengejja eby'amazima n'ebitali by'amazima. Osobola okubuuza omwoyo omutukuvu, naye ekyo kye bagamba ku TV kituufu, ngende neegemesa oba seegemesa, ntwale omwana wange okugemesa oba si. Akutudde mu mundaayo y'amanyi amazima. Buli kintu kyonna ekibeera kizze obuuza muntu ow'omunda, y'asobola okubeera ng'akuyamba okubeera ng'ozuula amazima n'agatali mazima. Amazima g'omulala gayinza obutabeera mazima go, ate amazima g'ag'olwaleero gasobola okufuuka obutabeera mazima ate ag'enkya, kubanga lubaale magezi, amazima gakyukagana buli kiseera, geekyusa. Okitegera? Yes. Omuyigiriza ow'ekkumi kwe kutendereza n'okwebaza Katonda akutuddemu. Ekyo kyonna ky'oyaayaanira n'okkiriza nga tobuusabuusizza, weebaze, tendereza era weebaze Katonda akutuddemu, weebaze jjajjaawo lubaale yenna akutuddemu, kubanga omwenda gwonna gutudde munda yo. Gwebaze, weebaze nga tonnaba kwebaza muntu wa wabweru, sooka weebaze oyo Katonda akutuddemu, kubanga y'amanyi olugendo lwo. Y'oyo gwe bagamba nti Katonda amanyi erinnya lyange, akumanyi kubanga ye ndabirwamu yo. Gwe mutunuulire mu ndabirwamu, mugambe, wamma ggwe ali mu ndabirwamu tomanyi erinnya lyange? Eh? Gwe mubuuze, tomanyi linnya lyange? Akumanyi era akuyita era weemanyi. Okitegera? Weewaawo. So y'oyo omuyigiriza ow'ekkumi. Mutendereze era mwebaze ku buli kintu kyonna, mwebaze ku bw'obulamu, kubanga wandiba ng'oyita mu bulamu obutali bulungi, naye ate waliwo abafudde, waliwo abali ku ndiri nga bali mu kupooca, nga babayiwirako obumooma bw'essente, nga babajjanjaba, naye nga gwe tofunye, tonnaba kufuna na kyakulya, naye nga at least oli mulamu. Mwebaze ku lw'ekyo, mwebaze ku lw'obulamu, mwebaze ku lw'ekyo ky'osobodde okubeera ng'ofuna, kubanga ky'oyina wandiba nga waliwo abalala ate abatakiyina. Okitegeera omwagalwa? So weebaze jjajjaawo, newankubadde oyinza okubeera nga olaba nti oyita mu mbeera enkakanyavu. Okitegeera? Naye ate nga waliwo abasula ku street, gw'oli kaaya n'ogamba jjajja bannange, naye gwe n'ondaba ndi mu nnyumba mpangise, n'otasobola na kunkola ki, kumpa ssente za renti. Ssebo, omanyi nti waliyo asula mu mufulejje? Nnyabo, omanyi nti waliwo asula mu mufulejje? Omanyi nti waliwo asula ennaku nnya nga tannaba na kufuna kyakulya ng'ali akasasiro? So weebaze ku buli kintu kyonna ky'obeera ofunya, ky'oba ofunye, kubanga tomanya, yinza okubeera nga waliwo amabanja g'osasulira, nga waliwo omuntu gwe walyanga, mukazi wa mujja emabega gwe walyangako emmere, omwana w'omukazi mujjawo gwe walyangako emmere ng'omusiba ku muguwa. This time n'ojja n'okisasulira ng'oli mu makaago. Hey. Obulamu tebulya paani, baganda bange. Omuyigiriza ow'ekkumi n'omu. Omuyigiriza ow'ekkumi n'emu kwe kubeera nga weerangirirako amawulire amalungi mu bulamu bwo. Manya ggwe nga ggwe wekkiririzeemu nti oyina obulamu obw'omuyiika. Atandika okubeera nga weerangirirako, ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi mufunyi, ndi muwanguzi, ndi mwesimbu, ndi ebyo byonna byerangirireko. Weerangirireko obulogo obulungi, kubanga waliwo obulogo obubi n'obutali n'obutali obubu n'obulungi. Weerangirireko obulogo obulungi. Ye weerangirireko obulogo obulungi mu kifo ky'okubeera nga ate osiraanya balala kubeera nga ggwe ofuna. Ggwe weerangirireko ebirungi, weerangirireko omuyiika, era langirira obulogo obulungi eri abalala bonna, nabo balangirireko obulogo obulungi basobole okubeera nga bafuna. Tolina woofiirwa ogenda kuggulawo dduuka, sabira abo abo bonna bonna, bakama bange ku kyalo kino kyonna oba mwenna bonna abagenda okukola, abagenda okuggulawo amaduuka, bakama bange nsaba mubawe bakasitoma, nsaba mubawe byonna bye beetaaga. Yes, basabire bonna. Naye abakozesa omulongo agamba nsiraanyiza nti ono nsobole okubeera nga bakasitoma be bonna mubabbako. Buli w'osabira oli obulungi, ate obwakatonda busooka kumala kuwa ggwe nga tebunnaba kuwa oli gw'osabidde. Trick simple, teweetaaga na kugenda kunoonya ddagala buweekula na buziizi. Sabira bonna bonna b'osabidde nga tebannaba kubeera nga bakola ki, koyini eyo emu ebeera egabibwa buli kinnoomu ewaayolwa ggwe. Kye nabagamba ku kimu eky'ekkumi, tokwata kimu kya kkumi kyo kugenda kukiwa muntu omu, kubanga agenda kukuwa koyini emu. Mwoyo wo omutukuvu amutuddemu naye ali ogwo omu era gy'agenda okukuwa wa 100. Ate si bafune ekitono, naye nga buli omu gw'owadde kiro emu eya sukaali, buli omu agenda kukuwa koyini, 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 ofune koyini 100 mu kifo ky'okubeera nga wandibadde akasawo ka sukaali omuntu omu ate era akuwe koyini emu. Olengera emikisa engeri we bagikuŋŋaanya. Nsonga lwaki abakulu batugamba tukole ebijjulo. Olowooza babirya babitusaba, ate ffe byennyini ne byetwerira. Lwaki? Nti buli alya ku kijjulo kyo abeera akuwa koyini, kwe kukuŋŋaanya emikisa. Okitegeera? Omuyigiriza asembayo nga mmaliriza ye okwerekereza. Okwerekereza kye twandiyise nga detachment, okwerekereza n'obeera nga omanya nti Buno obulamu bwange siriwo kusanyusa baŋŋanda, siriwo kusanyusa ba mikwano, abo bonna ababeera batasobola kubeera nga bategeera olugendo lwo lw'omwoyo, beesonyiwe baleke. Yes. Bw'abeera musajja wo, bw'abeera mukazi wo, bw'abeera mukwano gwo ng'akulemesa ensi ey'omwoyo, kye kiseera omute. Mute, tambula. Yasigale mu sayika ez'okufa gwe wajja kuwangula magombe. Yes, kola lubaale wa bajjajjaabo, kubanga kye kyakuleeta okusobola okubeera ng'okola. Teeka ekisumuluzo ky'omwoyo wo omutukuvu nga nnamba emu mu buli kintu kyonna ky'okola. Kyekyo kye bagamba nti olina okuziika ebikadde. Y'ensonga lwaki omuyigiriza ow'okkumi n'ebbiri mu kitabo kiri yalina okukola suicide. Tosobola kubeera na, tosobola kuweereza ba masters babiri. Ndi musamize ate nkyali mu Katoliki, ndi musamize ate nkyali mu sayidi y'eno, ebigere n'obirinnya wabiri. Ndi nsalawo okukola ki ate weebuzaabuza okola lubaale ate emikwano gyo toyagala bamanye. Kitegera bakusika amayengo g'olimu agakutuddemu tegakolagana nabo, tegali bumu nabo, kubanga ebifaanagana byesika. So bw'olaba nga omuntu bw'atyo oba abantu bonna bakwetoolodde nga bali mu mbeera eyo, kite, salawo, weerekereze, okulembeze eddoboozi ly'ensi ey'omunda, oleme kufa ku simanyi banaayogera batya, simanyi ekyalo kinaayogera kitya, oba ologa kasita ggwe ologa mu bulungi. Ba abalogera mu bizikiza, abalogera mu biki, bo baleke baloge. Gwe logera mu bulungi, kasita olina gw'olumiza. Leka aboogera bayogere. Kulembeza ssenga w'omutima gwo, kulembeza lubaale wa bajjajjaabo oyo atudde mu mutima, atudde mu kitangaala. G'obeera ng'okulembeza obulamu bwonna. Ensonga lwaki oyina okusalawo, nze nali mu Katuliki, nasalawo n'embitta n'embitta era n'abaana benkola ki benzaala kati amannya gaabwe ga Buganda kika na lya lubaale period oba na lugero. Hey, abasamize mulina okusalawo. Ate nti simanyi fashion, oli musamize kyokka ozadde omwana ate omutuumye n'erinnya ery'ekizungu. Tetuganye, tekirina mutawaana bo lubaale tafaayo, naye gezaako okweyagala nga ggwe. Hii! Okisigira? At least eryo erinnya ery'ekizungu lye bamutuuma, jangu ompandiikire ombuuze omuntu ono Gabudyeri bamuyita batya, nkugambe nti ye Kanoonya. Mu kifo kyo omutuume Kanoonya, mu kifo ky'omutuuma Gabudyeri, oba mu kifo ky'omutuuma ani eyo yenna gw'oba omutuumye. Ditranslating mu Luganda. Noonya abamanyi okuditranslatinga mu Luganda. Omutuume erinnya lya Luganda. Period. Weewaawo. Maliriza bwe ntyo, be babayigiriza 12 abakola ensi yaffe ng'abasamize. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.